abatuuze b'ejjinja kalori ekatooke bagumbye polisi y'ekatooke nga bano baagala okulaba omusajja abadde akwatiddwa ku bigambibwa nti yakabasanya omwana ow'emyaka 11 mukazi we Stella Nakibugwe yajja naye mu bufumbo nga kino kiwaliriza Osimaiko ekyeyune okubakakanya okusobola okumalawo embeera y'okumugajambula naye kyemuba mukola temumuta kuba we munaamutta munaaba mubuzizza obujulizi ne tubagamba temuta bantu temuta musajja tukubira polisi emushime mutwale ku polisi omusajja oyo yafumbirwa bufumbirwa omukyala era gwe sinaba kumanya mannya kuba teyanneeyanjulira Mukuye Akira mu w'emyaka 38 yakwatiddwa oluvannyuma lw'abalirwana be okumala ebbanga nga bawulira omwana ono ng'akaaba ekyabawaliriza okubuuza omwana ye n'abategeeza ng'ono bwaludde nga mukaka akaboozi okyagezesa okukaza akaza omusajja naye nakkiriza nti nno baadde ng'abalikozesa omwana kwa teyeeganye omwana n'atugamba nako nti nno yagamba maama we yagambako ku maama we n'amugamba maama kinewe kiti ne maama teyafaayo teyatwala teyawaayo obuvunaanyizibwa ate omukyala okutuuka ku poliisi omukyala asenga atakimanyiko yakatayi nkokimanya n'agezaako n'okwagala otoloka naffe twayanguyiddaawo okugenda okune tumukwate ne tumutaako ku poliisi omwana omuwala kya muwendo banaye tukuuma abaana omwana abeere kumpi w'omulabira okuva minisita y'ebyobulamu luyaggalawo zirogi abantu kati bapangisa obuyumba ne batandika obukozesa mu ngeri ya looji ez'ekimpukumpuku eyo kale abakazi banemulekeraawo okuwasawasa obuvubuka obuto era kyekiviiriddeko okukwata omwana we lwa buvubuka buto mwana amugambanga ngadde mulaabu ya buvubuka muto owulidde yo babaloza nti obuvubuka bwe bugenda obazzaamu omusaayi kati yagenda kuwasa banaye gavumenti ekubira omulanga Ti, n'atakoma ku kintu kyekimu abadde amusiŋŋana oluusi ng'abadde ali mu kuzannya n'amukwata ebitogi n'alyoka mutwala n'amuyingiza mu nnyumba ng'amugamba suuka oyiteo mangu amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala emyanduruko OSGire ku lukomo lw'essimu akasizza okukwatibwa kw'omusajja ono taata wo ono abadde aludde ng'akola ekikolwa kino so twamututte mu ddwaliro then n'okulaba nti no tufuna statement okukakasa bino byonna naye n'omwami yakwatiddwa abatuuze n'aleetebwa ku poliisi ekato Josephine Lunkuse yakusakidde eggulu lino ku Lwabukedde TV.